Basajja mivuyo wulira ekintu bagenda kujjako security. Njagala tubetinge wenajje nga bagikuwa wenzije nga bagikujjako. Ate si security yokka bagenda kujjako emmundu naye Katonda akuyambe pisite eyo bagikujjako bujja tebakukwata nayo. Basajja mivuyo eyo pisite kutwala luzira. Ebintu bye wafuma Museveni obijjukira. Okimanyi nti ffenna abatandika okuyogera twalabira ku ggwe basajja mivuyo ng'okyali ku kaboozi. Okimanyi nti ggwe wayiwa nasale bedi kati eriwo eyavaamu olowooza Museveni olowooza Museveni asonyiwa. Ojjukira bwe baawa kitatte mundu ne bamala ne bamukwata ne bagamba alina emmundu ya silver alina n'emmundu ya golodi zonna ne bamukwata nazo ne bamusiba. Basajja mivuyo bagenda kujjako security bagenda kukwata n'emmundu. Bannayuganda, bwe tuwulira bino ebigambo ddala tuyigamu ki? Kubanga abasinga obungi bagenda ne balowooza nti olw'okuba bakolagana ne NRM government ne basuubira nti ddala bali safe. Naye nga ddala bw'owuliriza emboozi eyo nga bw'ogiwulidde, okakasa nti ddala bali safe? Kuba teri muntu asinga kuba muzibu ng'omuntu ow'enkwe nti olwalira kuwa ekintu ng'okakasa nti akuwadde ate yennyininnyini n'akuyita emabega n'asalawo nti ekintu ekyo kikuweereddwa kikuggibweko. Basajja mivule, ebbanga lyamaze ng'ayogera ng'avuma abali ku opposition, ng'avuma Bobi Wine, ng'awanda omuliro alowooza nti abasajja basanyufu gyali era bamuwanawula ebyayogera. Kumbi bo bamukozesa bukozesa. Mission eyamutumwa eteekwa okuba nti balaba ng'eganya okugguka, nga buli mbeera yonna bateekwa okumulaba nti alina okuvaawo. Kubanga sente zaabwe ze bamutaddemu tezivuddeeyo. Kye baamutuma okukola akikoze fayini naye tekivuddeemu bibala ku ludda lwabwe. Mwe mulowooza bano abasajja basonyiwa? Nti nedda. Basajja mivule, wulire obukwakkulizo bwe baamutaddeko na lwaki agenda kuggyibwako security eyakamuweebwa nnaku bunaku. Bwe basajja mivuyo bw'otalekera awo okuwalampa kintu kye byayita pulezidenti wa Uganda, obutambi bwo bwe wayogera ng'okakasanga bw'ogenda okuba Kyagulanyi yaba mukuwa omukube gw'omusobola gw'ojja mmuwalampa gw'ojja mmuleetera okuluuzinga balansi, obutambi bwo bugenda kufuluma. Yinginiya wa Mpoma Satellite wa SFS agenda bufulumya. I repeat, agenda bufulumya ng'era ku olwo omwaliyo ggwe Gashumba Balam n'obakakasa n'ogamba Museveni nti ggwe Bobi Wine omusobola. Era n'ebigambo bye wayogedde byonna bye baakuwadde bagenda kukuggyako security oluvannyuma lw'okuyisa kangambe basajja mivule kuba gw'ojja kukimanya, bano tebagenda kukimanya. Oluvannyuma lw'okuyisaawo ebigambo bye baakugambye ojja ogambe mbu Kyagulanyi atta abantu n'akwata lisiti n'agiwa Lumbuye n'atusoma Bobi Wine n'atutta. Yakuwadde ebyo ebintu yagenda okukuggyako aba security akuggyeko ne mundu ye kubanga wamaze obbiyisaawo agenda kukutta. Be basajja be tudiringa nabaabo. Kakati bwe tugenda ku munnaffe Eddie Kenzo omuyimbi w'eggwanga, baatongoza ekibiina ekyabayimbi ne kironda Eddie Kenzo nga ye mukulembeze waakyo nga pulezidenti, Sheebah Karungi nga ye vice pulezidenti we. N'asanyuka nnyo omusajja wa Eddie Kenzo olw'okuweebwa obuvunaanyizibwa nti akulemberemu banne bano. Naye mu kuweebwa obuvunaanyizibwa obwo bakuwa obuvunaanyizibwa bakusembeze ku mwanjo. Jjukira nti ekibiina kino era kigenda kuba kifulumizibwamu ssente ezigenda okuteekebwanga mu bayimbi bano. Kumbe bakusembezza basobole okufuna we bakunyigira. Eddie Kenzo bw'ategendereza kikakasibwa okuba nti ayinza n'okuba ng'obutwa bwo yamaze okubulya. Obutwa bwamuweereddwa nga bwe bugenda okumuggya mu budde. Bamukozesa ono musajja wattu by'atamanyi n'agenda ku stage okuyimba nga baseetinze musanji we amuzza nti naye abeereyo mu kivvulu ekyo Eddie Kenzo kwagenda okuyimbira. Ajja n'amwewesa zihaaga ng'awa waseruganda okulaga nti balina enkolagana biri ebyagwawo. Amuzza okutwala muka Eddie Kenzo Rema nti tebakirinaako obuzibu, baasigala ba mukwano, buli kimu kitambula bulungi. N'amwewesa haaga ensi n'ewagaa ne bakuba enduulu. Kumbe Hamuzi ono gwe bagenda okukozesa okuggyawo Eddie Kenzo. Eddie Kenzo bw'ataakuwa masasi nga bwe bakubye Isima agenda kufa butwa. Naye ng'omuntu agenda omuwa obutwa ye gw'alowooza nti mukwano gwe
gwatalina akobuzibu ye mwami Hamuzo yenyini eyamusigulira omukazi. Olabye nno nti emikwano simyangu, obeeranga n'omuntu ng'olowooza olina mukwano gwo, kumbe oli ne mulabe w'ateekateeka okusaanyaawo. Mwegendereze abantu, wuliriza ebigambo bino nga balabula Eddie Kenzo, ate ku bigere ku ngeri gy'abadde atambulamu ng'afugamu ekintu kye yalowooza abeera na mikwano gye. Eddie Kenzo, naawe oli wadde mba ogendako mu ddwaliro ne weekebeza. Eddie Kenzo, okusinziira ku Mpoma Satellite. Gwe Eddie Kenzo, ojjukira kye wakola Museveni nga naye Eddie Kenzo alina amagezi mu mutwe ogwo olyokoberenga ne Amuza? Ojjukira ekintu kye wakola Museveni nga His Excellence ali mu Arua, nga bamukubidde mu Arua? Gwe olowooza Museveni asonyiwa? Olowooza Museveni yakusonyiwa? Genda weekebeze ate Eddie Kenzo nkubuulira sisanga, genda weekebeze. Okimanyi nti gwe wasuuza, gwe omu ku baasuuza Museveni His Excellence mu Arua, olowooza ye Museveni yakusonyiwa? Ebiyimba bye wayimba, gwe olowooza olw'okuba tokyabiyimba, olowooza ku gundi byavaayo ye Museveni ayitayo n'abiteekamu? Biwoobe, biwoobe no, biwoobe. Biwobe, sisi timu varongoto. Goloza ya Museveni ya kusanyiwa, nga wamufuma varongoto, genda wekebeze. Kenzo, genda wekebeze. Oli straight eri mutabani wa Museveni, wabula tukimanyi. Oli straight eri Museveni. Museveni tayagala numbers. Museveni tayagala muntu alina numbers, bakikulimba. Wakira kutekamu omusimbi gwonna naye n'akutta. Museveni tayagala muntu alina numbers. Naye gwe Eddie Kenzo, nawe bwe weerabira ddala. Naye Eddie Kenzo nenzamu ninkulaba ne Dr. Ssebunya Amuza. Kati nno nga bamaliriza abo bonna be baagala, kubanga akugambye nti ekyatandisawo ekibiina ekyo eky'abayimbi nga baagala babaawule ku Bobi Wine, bagende nti batambulirenga ku ntoli za Eddie Kenzo nga pulezidenti, ate nga abakontrolinga ye Bebe Cool, kwe tumanyi ebbanga lyonna nti ye munna NRM. Era ng'olwaleero be bamu ku batembeeta ttiimu MK, nti abayimbi bano olw'okuba nti ekibiina kyabwe kirimu abayimbi abawera n'ekikumi, nga baagala abayimbi bano bo balowooza nti 2026 bw'anaaba atuuse, kampeyini ezigenda okukolebwa bagenda okutambula ne ttiimu ya Muhoozi bonna abayimbi. Bo balowooza nti abantu okujja ku kampeyini okulaba ekigenda mu maaso bajja kujjulwa abayimbi abana aba batambudde ne ttiimu eyo, ne beerabira nti abantu bagula mutima gwa muntu, tebagula muyimbi. Ne weeta abayimbi ab'amannya bayinza okujja balabe ku bayimbi abo, naye nga tolowooza nti oba otutte emitima gyabwe olw'okuba bazze balabe ku bayimbi? Kati mu mbeera eno nti Bobi Wine kyabafukidde akayinja mu ngatto, ate wuli olukwe lwe bapangidde Bobi Wine nga ye baagala okumuttira ku nnyonyi oba ku mazzi, ku bibiri eyo bateekateeka omuttirako ku kintu ekimu, eitha mu nnyonyi oba ku mazzi. Ennyonyi bamuttiramu batya? Nti bagenda kukozesa advantage ya Katonga ono nga tannaba kuzimbibwa. Jjukira nti emmotoka eziva e Kampala tezisobola kusala kugenda Masaka, nga n'enguudo ze babadde babawazi bayitako okwekolobya Ssembawule wa, bagenda bakugamba nti lutindo lw'egundi nalwo lwabomose, emmotoka tezikyayitawo. Bano bagenda kukozesa advantage eno bateekewo ennyonyi ezibuusa abantu okubajja mu Kampala nga zibatwala bitundu bya Western Uganda. Kati wano we bategedde Bobi Wine nti either anaaba alinnya ennyonyi oba anaaba asazeewo okuyita wansi ku mazzi, kuba watereddwawo emmeeri ezikolezesebwa okusaabaza abantu. Wano we bategedde Bobi Wine, wuliriza bino okakase Uganda gye tulimu. Wulira ekiriwo, bo abali munda bateesa bwe bati, bateesa okuteekawo ennyonyi, bateesa okuteekawo ennyonyi nga ekola emirundi esatu olunaku, fly to fly Dubai, nga bagiyita fly Mbarara, eva Kampala fly Mbarara. Naye eyo ennyonyi eyagala His Excellence Kyagulanyi, bagenda teekawo ennyonyi nga ekola emirundi esatu olunaku, oba obunyonyi oba ennyonyi oba eneebeemu oba zinaababiri oba zinaabasatu, naye nga zikola emirundi 3 times a day. 2,
bagenda tekawo ebidyeri obobu meri meri obukole karangala obo ngoyita karangala nogende Masaka. Aha, ezo strategy nyonyi na mato bye bigendo kubanga bye bikutuuse Masaka oba okukutula okudde eri saidi zeri naye bagenda biteekawo bikole bbanga na oluvannyuma bate omuntu omunene mu Western Uganda oba mu Greater Masaka. Muwulire nnyo ebigambo byange bino, His Excellency ng'alina okuziika. Kakati ng'ensi yonna ng'emanyidde ennyonyi era nga mubuuka mu nnyonyi mugenda, His Excellency lwanaalinnya ennyonyi kwolwo lw'ejja okuggwaawo. His Excellency lwanaalinnya emmeeri, simanyi ebidyeri, simanyi feri, kwolwo feri yonna yakuggwaawo. Abantu bonna abaliko ne bwe banaggwaako, ne bwe banaggwaawo bonna, naye nga ne Kyagulanyi afudde ne bamuwona. Byenjogera mbimanyi, bino ebyange sibya gundi, sibya breaking news. Breaking news, breaking news, banange. N'olinda ebintu gundi video negwa bwetyo, mbu temulimu magezi, temulimu makulu. Muwulidde ebintu bye njogedde mbiruddeko nga bwe mutaaginga kakwenza. Okitegedde kati abasajja abo tebakola kintu kye batafunamu, bakola ekintu nga bamanyi nti wano we bayifunamu we bayitira. Kati nno tuzze tulabako muna FDC eyali muna FDC Lukulwe, kati simanyi oba wali akyali mu FDC oba naye yajabulira odonga oto. Ebbanga lyonna tuzze tulaba obutambi obusaasaanyizibwa ku social media n'emikutu gy'amawulire ng'akuba bannayuganda emiggo, ng'akuba ng'akuba obwana obuto, nti bannakampala basuubula amanda eyo ebitundu by'engulu bwe bakwata emmotoka yo nga bagiyimiriza, nga bakwata buli ali mu mmotoka eyo nga babakuba emiggo mizibu. Naye nga kampeyini eno yakulirwamu odonga oto, kati abantu abasinga obungi baalinga beebuuza lwaki bannakampala bakubwa emiggo ng'abaana ne bavulungibwa mu ttaka. Kumbe omusajja ono akola ekintu kino tali yekka, ng'aliko abamuforcing emabega era ng'aweebwa omusimbi omuyitirivu olw'ekyo ky'akola. Lwaki akuba bannakampala kyokka ate ng'abantu b'omitundu eyo yennyini ebengulu emiti egyo bagitema ne bookyamanda bo tebakwatibwako? Naye basanga gw'avudde mu Kampala oba Masaka oba wa ng'oli weeno mu Buganda ng'osuubula amanda ogajja eyo ku bantu beeyo abagookya, gwe gwe bakwata ne bakuba emiggo. Baagala okkutula abantu ba Buganda babakyayise abantu b'engulu. Bw'olaba nga bakuba omuntu avudde eno asuubula eri amanda, gw'ojja kuzimba omutima obuuze lwaki abantu b'eri engulu batulugunye nnyo abantu abavudde eno n'abavulungwa mu ttaka ng'abaana abato? Kumbe ekyo kye kimusasuza ye musajja mukulu odonga oto, yeddirwe yamuweebwa kkola ekyo akutulemu abantu bano aba Buganda abaawule ku bantu b'engulu babeere bafuuke balabe na balabe. Kuba Museveni gy'emizannyo gy'asinga okunyumirwa nti bw'alabawo ebitundu nga mukwatagana kimuyisiza ddala bubi. Wabula bw'amanya nti ebitundu Buganda tekwatagana na Busoga oba Buganda tekwatagana na Balango oba Buganda tekwatagana na Balinankole, ye ng'omu kiba kimukolera nnyo. Kati advantage gye yakozesa atekeyo donga otro akuba abantu emiggo okubafiirako obufiizi. Kumbe ng'abala kukutula abantu bano baddemu bafuuke balabe na balabe, kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ekintu ekyo yali yakisaanyaawo, ng'era agamba nti ffenna bannayuganda tulina okuba omuntu omu. Bw'osanga omulugwala mutwale nga muganda wo, bw'osanga omukalamojja oyaba muganda wo, bw'osanga omuteeso obaani yenna kasitaba nga munnayuganda ng'alina akakwate nti munnayuganda muyise nti muganda wo. Kati balaba olujegere olwo olugatta bannayuganda bo lwe baagala okkutula nti bw'onoovanga eno mu Buganda abantu b'engulu bakkuba emiggo bakufiireko, muddemu okukyawa abantu abo muleme kuddanga mukolagana nabo. Ye ddiru ye ebeekutuse, omuzannyo gwe guba guyiseemu. Naye ng'ebintu ebyo byonna babikola tubalaba bikuliddwamu odonga oto eyali muna opposition ng'akulaga nti balwanyisa NRM government, kyokka ate obudde buno be bali ensimbi za NRM okukyawaganya bannayuganda n'okubakutulakutulamu. I repeat, odonga oto ali ku mulimu gwa Museveni, odonga oto aludde ng'akolera Museveni naye ng'ensi temanyi. Odonga oto ali ku mulimu gw'ogucreating enmity between Central Region and Acholi, buli lwakwata abakuba emiggo n'abaziringula mu ttaka n'abawolomya n'abayavuza n'akola atya, acreatinga
orwa bondi ebaddo waliwo ekintu his excellence ekyabadde ayunze wakati awo nga tetweraba nga balabe kuba Museveni yatulimba mbuna abakyoli baatusala nga Museveni ye yasala abantu. Kakati ekyo his excellence abadde akigyewo nga mikwano gyaffe baganda baffe ng'ebitunyiga tukabira wamu ate n'ebitusanyusa nawo nga wonna tubira wamu. Kakati tubadde tukikoze kati odonga oto ali ku assignment okukutula ekintu ekyo kireme kuddamu kubeerawo. Tubeere nga tuli mu bulabe aba central region oba abamawanga amalala n'abakyoli era agenda kusasulwa omusimbi gwe olw'okubanga amaliriza akoze bulungi omulimu gwe era ayina emirimu gye yakolera Museveni n'amuwa omusimbi gwe yazimbamu hotel gye bayita hotel signature eryeggulu. Yamala kuteekako signature bwati ku bipapula kutakerera nepaka simanyi nepaka bikoze bitya. Signature n'akola hotel gye bayita hotel signature.